Na yen story ezizino zebajja bazimba bakuba bakola chi abantu banja bafiride makaga abayimbi ngate fire ne zitategerekeka spice obadde otandise bulungi obadde otambudde bulungi geri nyale terina kukubagano bonna na musayi na yaso kano nyereza abayine emisayi amanya kulabika ko bulabi sibuza labadabba labadabba bubuza labadabba. Katambi nene unya omwana ngeri gye yatabukidde sindi tomanyi talent bye yongoledde wandi nzizizza mu kisenge mu omukulu bwakunenyoddamu bwotyo yakukyasanze mukitegeeza n'omwana yayononekadda gw'oyo omwana osobola okubeera naye ali mu mbeera bwetyo asobola okwogera bwati ebigambo kikumi omulundi gumu osobola okubeera naye. It is the final channel B in the North. The Royal President do it among song guys was cause a mawuli de week here. So Lunako Warero to the song and gasatunya entertainment sector. Soka Yamana Mubala Spice. Spicy story avant wagan jikiza. Spice what the game is where I'm good. Channel when you see the server slow and compinange. For what did I put? I don't know. Several round to lead a motel. Baku back way, Bob. Can you know spicy? What police yamu ye say? Yenyon Yoreko, Tigan, one to a woman of Woka, a yachty one which you call me arch. Over Yakubi Banatu Kaku, Mugogo Ufa, then you are Mutuara Muduari on Afa. Nabi Rabiako, one of family Rajana. Yeah, family Rajana. Chanaku knew Kuvacho Fachi same by Kurion. Oba mukozi wa bibi oba wachi ne tetuina bwe tuwagaliza komera tetuina bwe tuwagaliza kufa kuwa okufa tekukuwa second chance mukomera omuntu oba okoze omusango osobola okugenda ne bagamba nti okomera lya mutereza ate era ge mateeka naye omuntu tetwandyesalidde misango kusobola okugyesalira naye tetwandyesalidde kalabba Kubanga kituufu kyennyini akalabba tekasobola kusoma omuvubuka ono oba baamukwata bba si kituufu si kituufu eky'okumutta kubanga eggwanga lirina amateeka ebiseera ebisinga abantu bakoze mob justice ku bantu ne babatta ne babatemula naye ng'ate tebalina na buzibu bwonna bwe bakoze ki bwe bakoze nze nalabako omusajja lumu gwe baagoba oli baali bafunye butakkaanya na bintu birala nnyo naye n'akuba enduulu nti omubbi w'ono naye buli eyamulabanga pupupu naye nga ne bw'omubuuza omuntu omukubira ki teyinza kunnyonnyola agamba nange ndabya aveeyo so abantu ebiseera ebisinga bakuba abantu naye nga tomanyi na muntu ono okuba waaki ejjinja ku mutwe amala kuba jjinja ku mutwe n'abuuza abadde abbye ki nti abadde alwana na mukyala we naye nga bamuggyewo nga naye afudde okitegeera so mu mbeera y'abantu okutwalira amateeka mu ngalo twandibadde basaale nnyo okuba nti abantu tubakwata bagende ku poliisi bagende mu makooti bavunaanibwe kyetusooka okusooka okukkiriza nze nga kyensooka okukkiriza nti Spice Diana tasobola kubanga ye yakubye Yes, Spice Diana. Naye ttiimu ye erina ebibuuzo by'erina okutubuulira ng'eggwanga. Kubanga ate n'ekirala olaba bino si kyekiri si gwe gusoosole nga bituukawo. Wano tulina story yatukwata nnyo ku mitima eyakalamagi.
Kalamaji kamili. Yeyo sitole, chechikoli mechili kukamili yoni. Kalina chalifuka cha uvunani zibwa okujako kuyimba. Because buli wageza kukufuke chintu chona. Abamu vukanya. Yekadi jajayo na agamba. Motemu, nisonga za kalamaji tezina kwa. Buli lwa agamba ndiku opposition. Ouli langi chafuse wa government. Nozali waba mkubila kasimu na agamba. Failo tujibikule. Katine spice indabi dandara. Bude mkatego kekamu. Ola wa spice hoyo. Yasoma. Muhimbi sita ya galwa. 10 years, 5 years from now. Wesanga ya andiba dene political ambitions. Nga wetulabi yeti ya itakati kilo. So, Kampala yeyo. Umajiti Kampala yeyo na umanemo. Spice ya andifuse. Kuba, Stella Nyanzi ya wemula wemule sinemo chao. Nabira yeyo watekile vyaruwa. So, right now, Kampala yeyo. Terina umanemo pi supaisa kamani ya andi kafunye. Newe chitandi wa Newe chitandi wa decho. No kujao chilicho na. Aba imbi ya bandubali bawa kuata gundi ya. Timu sadaka mukola bichi. Nga chichifana nche babala bidamu. Nibale itao ni chigama nti muri muruminati. Uchitakende. Katie moze eno weja. Nga kwekari ya yo eri kutopa yizo kugama wa sadasi. Ate wanu, spice oyo, walo wetu wamula mila konga yamba dhaga woy. Monsi mkwanga ligaba zungu waliweche, echari yo simeru na kuchi. Kuruo kwa mbale bitisa tise, bibie mezi mozimu. Kajita, Halloween. Usimeru spice ya vyamba lako. Katia matu bagenda tandi kukuli ratinga stories zino. Mbozi ino zino. Usitakira, bagenda tandi kumbiri ratinga. Kwa wala. Kababi reta, kubula jajavu. Bwaba security guard uo, obaba kore uo. Kubanga to inza kungamba, omuntu ya tituwa na ya ine namba za mwezo na. Yes, ya wademu bi ya buse chikomera ya gude munda. Na inga mubademu ogera na ye. Mwina nevi fana nyo wamu. Na teda haba nduwa kamba. Okula nyomu video na odula gewa kawo. Tuka kasa olina CCTV camera. Singa ya bade singa zijia yozi tulage mbukono nga buke shikomera owanga alikuchisenge chonaka ambe naka ambe because statement ye gamba ya buka baku gamba president wane wawo wali ukambe singa afune chizibu chonuna baku gamba later footage atali edited uchitegea haa tukenda kula baku footage ya ulango wa police nanti kachia kugamba koro naka masata alaze gari kafundeko uwete wasobola kukula kamera. Echo cheche soka. Echo kubili, cha wandi linze na public, wana family kuyaya na. Wandi jie ya katambi, nuka positive. Nuhulanga? Jomu biyono, ya puse wano na ingira, ya batesi maya jamu chisege cha inga inakachi. Akaso, na afuruma wawelu, mobile justice, ne mkwako. Wako security camera, ziku watako ni wawelu. Ziku watako ni wawelu. Wili bantu biye bagala ukulaba. Evi wawomikola, ngachiwende. Ngachiwende, chetu wagala. Na ye story zizi nozibajia bazimba, baku, bakulachi, bakulachi. Abantu baje bafiride makagaba imbi. Gati failo nezita tegele keka. Spice wa badota andise burunji, badota ambude burunji. Geri nyari yote nina kukuba ganobo na musayi. Na yaso kano nyeleza haba ine misaya. Manya kulabi kako ulabi, simuza labadaba. Hei, labadaba. Hehehe, mimuza labadaba. Rabadaba sitole yeyo kwa jitegi. Eee. Na huli ya waliwe ya fumita. Na yemu visele vyo, rabadaba ya liwa kami. Na achewa iliza. Ya fumita ya mara na afuka na yesita. Na yela wa mbivata ni kukumute kirira ya kwa. Ni rabadaba chamu isao. Kuro za tali yo. Kuzo kuhiba ya kufamu. Ate ya liwa kami ya inasita ila yeye. Ni ukuro za yala gawa. So, ya spice. Ya inu mwenye nyuranga mwili wakole chindu wabuza. Ato nye ya farasta. Ye family, family ya payo ngekaba. Nge gamba, tutu inache tujakula na yuja kukula chisaba. Oli wa amani, tutu inache tujakula. Family mwili wakole ngekaba wetu. Wetu. Banani, bino sibi intu biachi. Omuntu tayefira. Ebina lame noso mwilo kubiziza. Noko lotia. Na yeo mundu teyefila, chisigala chikulondora. Ya kulaba angakari yejisao. Uchitegele. So spicy. Vendo vino. Naba imbi abala, laba inge. Mufuna abantu abali professional kuba kuma. Nyamani, Bakanyama vye Uganda. Ngaba mmanyi. Bakanyama vye Uganda. Bali no huzivu. Kanyama, olino mubili. Omkuti.
kore chisiku sana. Genda. Echirungi chize ku spice. Atambula ne Bakanyama nga lunana. Ile abantu bamuga. Gobera ne Bakanyama. Baba kuto mubi. Baba Bakanyama bokubiriza nabalalo bera nabo. Bategeza kumuwe public kumuta. Osigede. Nda oliwe yakambye ensobye ndo yonna yava ku malala ga spice. Aha. Chechi kuweza ne Bakanyama. Ani ayagala okutuusa obulabe era wakola kyekyo kati kuba Bakanyama kye bagenda okukola bagenda kukikubalako spice era wano bw'abadde atambulanga ne Bakanyama ng'agamba n'abantu nammwe mufune Bakanyama kati Bakanyama bafuuse Bakanyama Bakanyama batasobola kutegeera kaliya ya muntu gwe bakuuma cause Kanyama alina okuba nga akomunikatinga ne poliisi era ng'akola nayo. Omubi wuna zetu ina amanya agamukwata mwando linga eri abobunyinza. Ositegedde. Sikuba mwe Bakanyama mwe ba polisi mwe balamuzi mwe bakatonda. Ositegedde. Spice ayinza okubata yakubye ayinza n'okubata yabirabyeko na yabo abo munyumba ye. Yapro abiding a footage tibanani. Kino bwechi we cha taking up place. Footage ayinza olaga Kanyama nga Kanyama ku. Ninaka video kemba denda. Nagamba Kanyama. Okolere mitwale etano olunaku. Obesa. Kati weta deko gote. Eje mitwale esatu esatu okumala. Jina amala ebizibu. Jisobola okumala ebizibu. Jina amala ebizibu. Kuba gwe kukakasa. Famire eyo tegenda kutula butuuzi. Kati kati bane. Olina n'omuyimbira yali n'okusaddaka yo ku Bakanyama ani yakikoledde ddala tumuweyo. Kuba bane kwecho. Famile eno bwebe gamba nti omuntu ono mubadde mumumanyi yafuuka ati ate omubbi alinnye ekikomera kuba kyangujja omuntu oba obadde omumanyi omanyi bwe bakola bagenda mu kolorigesita gw'ogamba yabuuse ekikomera ng'essimu ye eraga yayogerako nawe myezi ene emabega ng'essimu zizo zikubangana kyangu nnyo ebyo byote byetaaga munasaaya ogenda mu telekomu muteekamu ennamba tumanyi tutya baya mwafunye mutakkaanya kwe kusala wawalampe ekikomera. Nejo na tochi soboka. Kubaka amuze. Nyo basaba yo busabi kolorogo. Nzo nsange wange mchala nga nzigali debwenu mbuza lwachi ninye chikomera. Nchirinya. Ye. Ne tukamba bugambi esimu eno ekuba kwende simu buli saawa mukaga buli saawa nya kati okumala omwaka mulamba. Ekitegeeza tasobola kuba mubi. Family sense. Ha. Ya mwele spice katumusabire kumalije zenji naye kagenderere ngomu kadako ga nebuza byenji ensi byebuza kitufu atenge ensi tosobola jijjako kubuza kuba okuleka ngo provide nzo kujulize nebe bintu bigenze bisula abantu bangi sebo buli woba ne case ezo bwe nani bagamba enjovu ekogga tekogga lunaku mpola wendo labe kuddewo ene Sindi, president wabayimbi. Abantu, omwana yavuddeyo remake. Agamba talabanga muntu atayagaliza nga Sindi. Sindi yagamba, kana kato, kayina kuba mu ssomero. Kye kikaleeta mu bbaala ekiro okwegaala, ng'ebbaala lirimu ebizibu bingi bye mutamanyi. Ye Kabaka w'okwegaala. Sindi. Ne, one. Kati olabanga Kabaka w'okwegaala akubuulira nti n'ebyokwegaala birimu ebizibu. Lwaki oba towuliriza? Sindi ya kitinze machuwa. Chino chetu etaga. Hmm. Aweba macho mwano ya soboro kulizo ningangabi ya afunye mutale. Tina bichi. Ne bremu tujise kuwa kadebi. Si mwana. Umwana yeko lereletia. Bazade, bamama, batata. Sindi mutufu. Tuluane nyo tukulereleba ana bafe. Future weba jirino batale niti bajirina. Tujikuze mubonga. Tuwakuza. Kuma narabia katambine neunya. Omwana ngerije yatamukide Sindi. Eh, tomanyi talent byomvolede. Wandi nzizinza mu kisenge. Mu omukuru bwako nenyodda mu bwotyo. Yakucha sanza mukitegeza no mwana ayono nikadda. No mwana ayono nikadda. Gwoyo mwana osobola okubera na yali mu mbera bwetyo. Asobola okwogera bwati bigambo kikumye mulundi gumoza okubera naye. Aba abaana bagenda ne babereyo ne balema bazadde baabwe. Naalemererwa muzadde, naalemererwa mama we, naalemererwa tata we.
Oruna kuata kana neba music promoter ngali ya uchi wagura. Neba music promoter mani ti akana akatona yuko kabate kamani kuyimba. Bajja kawaki. Bajja kawaki. Wanze sila banga ko mwana muto ayimbye na akadiwanga ayimbe. Bwe baba lya mwesente. Kale Justin Bieber era kati wakuze tayimba. Ochitegele. Lili wai bawa au yayimba nga muto bwakulira tayimba. Ochitegele. Mr. Bulu wa Tanzania. Ya imba nga muto kwa akuli data imba. So omwana ono raiza tugamba mu ye kaiya ye agenda kujiva mweji ye miaka okuyimba kulinga kusamba mupia kulike expired date. You can't sing for 20 years. You can't must sing be forever. You have to be a genius. Okuyimba nti oli ku miaka eyo ya imba bwakulafu ko mukazo laba abaana bano bagondi bageto kids tebazi nanga bato kati tuki abogera ko ndi bazina nyo barua kati abata bato be bazina kati kakati wali wobo tobu zina abatali bali ba Patricia wani chitegeza ati ona like expired date church tufu ne pambane jabale mokubulira abana bali bitufu mwana sigalenga mwana like at least talent za mtu zilabe mu video nenga atete mubalete data yinsiku sawa mukage kwa chiro za munana kwa chira baby gloria yimba nga ku tv buli sande kati tacha aliko na yeli nye kirungi ye yasoma elinya weli lilikola family ya mutegeka ushitegele na yeli tebasobola gama ngenda kulaba muhimbi kwa ita baby gloria abira just ambassador kuche yakola nga muto tuchali organize sichino gwa musanga mu bivuruke ngatumula ba ku sande kokka ku sande kokka so tv wazi mukuba mumbere yo sindi che yakoze che chitufu. Yada zomu zade ate ranga ye abikoze vyo nebyo mwana vya badakula ama nchiche ya badakula elizi wevi ni baka siteji vietu yese okola bukozi voti tomanyi chiche chitegeza yomu imbi ava wonga akoze yeri unga wabida wagenze mabiga baka siteji uruva kusiteji namba jimbe ushitegele kategori mwana mtu unonya sende definitely nambo jaji wajo ushitegele bakuwe mitu aleji umwana mtu utayandi unonyeza sende abazade tudemu tuteke ngobu vuna anyezi wawa fee kureme bakuwe raba angarubu nani chiswaza nyo umwana unga ya kukorelela mumpele la mtu wani nga oliwe lida diaga mpele na mtu wange nga eyabaza alaliwa. Tukirize, tuwele abavu, tuwelechi, na ye tuteki ngobu vunanyizi wabwa fengaba za dee. Kuba mwano yengeri ya yanu kudemu singi. Sisumi na mzati wa yamule kawaku. Siku gana kuyimba, wabula yimbe misana. Yimbe misana. Nga ulama fresh kid, ntibafu nye mkuyimba kwa awe. Nera, simanyo baya imba misana roka. Na yola mange somero limuwele de. Tukiriza antitale nje jakuwele. Neba genda, abana weole lao, na akulina mkwewe mula, na akulanga manyiti, akula vya wakulu. Ushitegela kurunji. Na yete kakono, nza uwele rono. Manyiti testale ntiche nyambi. Gwani ayo kida kida musini. Ushitegela. Kari, Eddie Kenzo swahaba, tugenda muyidi. Asabu domu ndu microphone. Ruba njima roku mwira. Oba juice. Oba bia mwemu bire hiyo. Sima nyeri viva mwiri debia yero. Yaba de kwete. Kwete omumani. Na mwuri nako na sima nyi kwete avera. Yaba wa yero watyo. Yo. Kenzo wa mwiri de kwete. Mwamu kwete. Hii mwana ya mwiri de kwete. Swahaba Kenzo. Yes. Singa yaba de juice. Kenzo te yandi bitutenga chukuru. Na yoro auli dekwete ngate idiye na yatute ban wendo uli da kwete naga kamba kazindalo wabu so na ye, aba atensi ya buddeyo nega nekola judgment ku Kenzo nega mbati yakoze chikolwa cha butemu because one yabadde ku stage wakulu yaubya ati omukono kuba microphone definitely abaya yiye juice abaya duse kati microphone kwa ya kute ya atanduse ya watanyu miwe dongo katika Kenzo sigwe tisoso tukako omuimbi wa fono wakagundi ya kamu umulewa luga ya liyo wa Rwanda akawala ni kamu kuwata wana nebo ya nyi genyo maichi ya kola simani microphone ya jisura au ya natambula ustekende teyajuku wani. Yeah, man, I'm going to run a leader of Sean Kingston to great cricket over. Ah, about the Ramuku, Chupa, and Antimunen, and Jay Bangay.
Omujama yika ya teka as microphone ya msi waka bana ya mweleke lao kasuko uchupa wano mu Uganda nani nga imbo ulu imba lumu hama nga honga mbavayo fetuwaga na asha o asha o wajana asha o kuhoro na asha o na Uganda tumanyindwa umundu wajana ulu imba lumu asha o asha o nafuki na baba ndewo mzimu na ye omuvubu kuhu ila ya teka microphone wansi na atambula be musine bajjane beka yirira abantu mwe bakaka mtu eyongere yo show era negenda maso so Kenzo ti yakoze ya overreacting ya overreacting tyanze example dali nabo kaka fundi microphone ye yakute omuntu omutu yakutombo omutu kuba omuntu oya kasuse juice ya ba manyeso bi yakoze ogambye kwete aba walabango okoloti ye yewoma kati nze innocent na akuba ate yewoma microphone ye tegenda kukwata misa obangawo ndowaso akwata misa kati olaba omuntu yabuna yagabanye kibonerezo chatakoze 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 yak atenga microphone nene bezito bana ulideko beliso wajja abande litakati abantu bali bubi nyokenzo kumusonge eyo ndaba saba police mukwate yi omuntu yavudewe bakubye omuntu yavudeyo mbweliso wali ya iso, mbweliso yazimbye litya. Mbili ya otu, njabino nye. So mbela yona, haba wagizi tuweleba kakamu. Tewali mbela yona, utandikira kuyira muntu kwete. Choche chikura chawa nde chichana. Nete na haba yimbi, na fetu wakitinge machu. Na ya atenzi, kwa mtu wakua de milioni ze kumi. Ngo wakunganyiza mutuwaro tano tano. Milioni kumi mchilo chimu. Kwete wa mkuyiro, kena na ugule sati. Nia wabaya badera hapa. Kupasebo uleo ni wabamuira soda. Na ulira kebi ndu vya mazine. Enda mula. Ate sampeini. Ebeo mionevi ndu vya okunaza. Ulira vaya badera kwete. Mwagizi wa Kenzo. Mwenye wa kwete. Yebate mwenye wa kwete. Wabado ya gala mwenyele champagne. Watani. Anyway. Wali ye chisigade. Ate simu mubi uleo woku celebrate inga. Simu nundi. Ye alo waseza champagne. Yakote. Abusajyo yakukumula njo kumakumu. Waska ile yakukumula ya Kenzo kwete. So chitufu chenyini Kenzo teyakoze? Si chitufu. Njagala bazimbi bonna baddeyo berivaizinge. Mumbere yobwe kutuuse kati si Kenzo kutwaba ndibadde tusubira. Okuva reactinga bwati. Omanyo omuntu omugagga taba na busungu. Kenzo mugagga ekimala. Ate bwata yabulirira nya abantu. Kenzo nakubulirira. Nae Kenzo mumanya alina short temper. Na busungu alina bungi. So nae ino kufuga busungu kwa kubange chitufu chenyini. Singa kwa kundala kukaku atomwana na vawansi na joko siteji. Zakubye. Zakubye. Kenzo mkubi wangumi. Umuboza kasuku. Umuboza kasuku. Kena kwebaku yombaye kufondi wako zechi ndu chinuji nyo vuta joko siteji. Kwe kakanya. Kubate awandi kubye mubi nyo. Kenzo mumulabe duka. Kenzo mumulabe duka. Anyway, this is the final channel. Be in the know. Ndo zatipenda sukawa na unakorwa lero president. Tute miete miensonga. Tujia kutuwa na wiki ya. Nyonge no kubadjo kiza. Kutusi wako mkonek properties Uganda. Limited baka February asset business mkwanga Uganda. Biva organic wa janja wisa dagala liya mutonde. Basa nguwa kwa access building. Jolly restaurant and the bachireka. Genda wo ye mere. Genda wo teleko meeting. Basa nguwa maso gechireka. Wo maso gashel. Labongo Art Gallery Art Village wa gamba Art for Charity genda yogule kivumbe chonna ekisige okuwagira omukulu wa Labongo alina abaana balabirira abalikobulemu ate ye aji kivumbi akugamba oboli n'ebizibu ebyenjawulo sente zikuyitamu ebintu tebitambula ye ajja kuwetagalanga akusomera edua ye mukubireko abenga asobola okusomera edua Calvin Kayanja ye Migrate Care Services wa gamba emirimu gibuze wa Uganda okoze ku mulimu e Uganda wabula kati balina opportunity kutwala ebweru okukola so kutwala ebweru gwayagala okukola president tumalirize so baganda bange mwenna osobola okugezaako ebweru bw'oba olaba nti wano biganye era yongera bajjukiza nti ebweru nagwo mukisa ngawe ebiganye Uganda wano ebweru bisobola ebweru osobola okugendera ne bigana naye ate ffe tukuwa mukisa okubigerezaako ng'okyali wano wano ovaawo n'omulimu nga togenze guno era bwe guba guganye wano era oba okyasigadde wano ekitegedde oba okyalya ku mmere yayoka
So mbagala nyo mujja kunonya ko namba zangezo zibeerawo te zivabule okola programu namba za bulu ezili wa bulu ne kuba bukubye namba ya WhatsApp nyo bategeza nti badge broking ze twabadde ko ne traffic WhatsApp we bako ne traffic badge broking so nja kuba mbanjule namba ya fempia we namba za feza WhatsApp empia mumasa ne kati aina complain ni aina buzibwe bweru kakasa nti next of kini watu kubira bukubizi. It is the final channel B in the know. We out.